kamuku bonero wenkomerero yadharu riba libegenda koyoleka wazina naweze freedom of sex abantu bendenga bubangala wal khamra neberuraga nomwenge nebwakata nabo byeyoleke usanga abasilamu banywedde batamidde baletaka kazaka kadde budala abadata bidde agenda kuyitawo kafuko omusulo bamuwagunywe addengulu ndigundi kyamutegeera batukana mugamba ati budala oyo omukazi omukadde atatawaza na kutawaza omusula gwe gwakuyamba bwakata gwe yali onywedde olwaleero babayita mu kisaawe kuyidira adha nga bwe babayita ku DDC World n'ekyo badduwa Allah azza wa jalla ebintu bino ebisatu kasita byeyoleka mulembe ogw'enkomerero kabonero mu bubonero bw'enkomerero yeriba ne zina ne kamuru sahihu hadithi eno ntuufu nnyo rawahu Tabarani eri mmoja mu Tabarani fil awsati mmoja mu Tabarani al awsati volume y'omusanvu peji bisaro ana mwenda eri ku namba kasanvu mu lukaaga mu kyenda mu ttaano ne mu volume y'omunaana ku peji 21 paka 22 eri ku namba kanaana mu 158 n'ekyo badduwa Allah azza wa jalla hadithi Abdullah ibn Mas'ud eno etulaga nteriba weneyitirira kajja kuba kamugubonero bw'enkomerero ngera zina n'omwenge namba 14 hadithi Abdullah ibn Mas'ud yenyini era agamba qala sallallahu alaihi wasallam nabbi wa sallallahu alaihi wasallam yagamba ma ahadu akthara min ar-riba teri muntu yenna teri alimu yenna teri shaka yenna teri kikundi kyonna teri muntu yenna yitirisa min ar-riba okwagala nnyo kulya riba illa kana aqibata amrihi ila illa okujja kenkomerero ya ribeyo nga Allah agenda mukwata mu maaliye agenda mukakanya mu maaliye bwetulungi abagagga kikwatagana bulungi ne hadithi yombaka embeera eno ebeerawo nnyo ma ahadu akthara min arriba talina omu yawula sente mu banka n'agaggawala n'atiba illa kana aqibata amrihi okujjako ku nkomerero ya riba eno gye yeewola ila qilla ne banyaga emmaali ye ne banyaga porota ye ne banyaga kalina ye ne banyaga obuzimbe bwe ne banyaga ebintu bye ne banyaga amamoroka ge illa okujjako ribe kutwala mu kunafuwa nakudda mabega nakudistroyinga maaliyo hadithi eno ntuufu nnyo sahih Ibn Majah iri musulani Ibn Majah iri ku namba 1279 hadithi ya 15 kuwa riba an Ubadah ibn Samit hadithi ya Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu warda qala ya gamba qala sallallahu alaihi wasallam nabi wa sallallahu alaihi wasallam ya gamba wallazi nafsi bi yadihi ndayro yo Allah tabaraka taala nanyini kuma mutima gwange mikono je wallazi nafsi bi yadihi ndayra Allah nanyini kukuma moyo gwange mu mikono je la yabitanna unasun bajja kusula abantu mu kibiina kyange la yabitanna at-tawhid kitegeeza okusula ekiro amakulu la yabitanna unasun bajja kusula mu ngatta abantu b'ekibiina kyange basula mu ngatta anti bali mazina tebeebaka la yabitanna bajja kusula mu kikiri unasun abantu min ummati ab'ekibiina kyange la yabitanna bajja kusula mu DDC World bajja kusula mu galibenjole bajja kusula mu mazina unasun abantu min ummati ab'ekibiina kyange ala sharri bajja kusulanga bali ku bibi bali mu kwonoona bali mu kwenda bali mu gwakata bali mu bwononefu wa batari bajja kuba mu kwekuza ffe tuli balangira ffe tuli baganda ffe tuli bajungute ffe tuli n'ebirala ng'abantu bano bwewewaana wa batari nakwewaana bwewaanyi oba kwekuza wala abin nga bali mu muzannyo bali mu basono bali mu mpiira bali mu bisaawe bali mu vira bali mu kasisi bali mu byamizannyo byekikulu kwegamba basaamu omulamwa bye bafuuwa n'okufuuwa ne basaamu sente zaabwe wala hawen era bajja kuba mu dduulu bajja kuba mu zaala bajja kuba mu mizannyo bajja kuba mu mazina bajja kuba mu bikeesa fayusbihu qiridatan wa khanazira oluvannyuma abantu b'enyumba yange bwe balibeera mu mbeera eno ey'obubi ey'okwekusa ey'emizannyo ey'okubeera mu bintu ebitaliimu makulu nga nabyo byamizannyo lahawu biringa katemba babeera mu katemba babeera mu launchingi babeera mu bebikulu babeera simanya mwani fayusbihu kiriratan wa khanazira bakeesenga bafunye qualities n'empisa ez'enkima n'embisi tebajja kufuuka ng'abaana ba Isirayiri wakulna lahum kunu qiradatan wa khanazir abaana ba Isirayiri bwe bajeema ne bakwata ebyennyanja olunaku olw'omukaaga Allah tabaraka taala nga batuyinza mu Qur'an al-Karim yabafuula enkima n'embisi naye enkima tebaali bantu byaliwo ng'ebitonde bano Allah n'ababonereza era tebazaala bonna ne bafa n'embisi ebitonde ng'ebitonde byaliwo naye bano Allah bwe yafuula abayahudi embisi n'embisi tebaali bantu wa innama bitonde byaliwo nga Allah yabitonda n'ababonereza n'abafuula embisi nazo tezazaala
sifa nalajo fayusbihu qiridatan abantu b'ekibiina kyange abalibeera mu mazambi ag'enkulanga eyo Allah agenda bafuula nga balina qiridatan qualities z'enkima. Bosoma edisi mu historical background engeri giyajjamu babazungu bagamba mwe yava mu Zaire's monkey enkima eziri awo mu Zaire nalakyo fayusbihu qiridatan olw'obwenzi n'obwononefu Allah bawe HIV human immune virus nga yava ku nkima. Lwaki Allah kyagendera si kufuuka muntu afuukira ddala enkima omulabi ng'atambula wa innama characters z'enkima zingire mu bantu obulwadde bw'enkima nga HIV bugende mu bantu nalakyo character y'enkima era jjo kusanga abazina disco abazina amazina ng'omusajja yeekonga azina break dance ng'enkima bw'ebeera ku muti nedda eno nedda eri ate enkima byeyogera naye tebitegeera anti ojja kusanga omusajja ng'oyogera ebigambo ebitalina makulu naye ng'abantu bazina ayimba tebiina makulu n'akamu naye ng'abantu wallahi bazina batuyana baburekinga kyetuyita break dance. Enkima yennyini karakita nabbi kyagamba fayusbihu qiridatan abantu bajja kufuna karakita empisa ezenkima wakanazira nezembisi embisi anti kyekitonde ekitalina bbuba n'akatira kayo akabi ye tebuba naye omusiraamu naye afuukedde yuzu ng'omukyalo wowe tamububira oba amututtewa oba bagenze nayewa oba bagenze mu masanyu oba ani amututte nalakyo kanazira karakita y'embisi ey'obutaba na bbuba nabbi yagamba adda yusu omusajja atamubira mukyala we la yadkhulu ljannata oyo tagenda kuyingira jana. Nolekyo omusiraamu tabanga mbizi omusiraamu abeera nebbuba omukafiri olwokuba balya nnyo amagodo ebbuba ne ligenda be batamubira bakyala baabwe gwe n'obuba ne bagamba eyo backwardness oli w'amabega tolina civilization omukazi omusibira mu nju lwaki tomuta nalakyo alkhanazira abantu bafuuka bafuna karakita z'embizi golwaleero tolya mbizi naye bagamba abantu bagenda kola hijja bagenda balwaleero kubagamba swine flu lwaki obulwadde buli bwa mbizi kati Allah addidde virus ya mbizi karakita ya mbizi mbizi n'okubadde tolya magodo toli kiviigiri n'agireeta ku muntu empisa z'embisi ng'ekyobutaba na bbuba empisa z'embisi ya swine flu nalakyo abooluganda olwaleero abakafiri abazungu bagamba buli muntu yenna balina omugema swine flu tugamba omusiraamu wakiri hijja gireke togeza n'okkiriza okugema era ensi zonna ne mu Amerika beekalakasizza swine flu yakatandika naye mwezi gumu mutusuddewo vaccine za swine flu ezirina side effect n'obulwadde obuyitirivu obugenda kukosingibwa n'eddagala ly'okugema swine flu nalakyo abooluganda tokkiriza okugema wanakola hijja balina omukula n'ebino ebitongole byebitwala abantu binoonya mmane ebyo tebabigamba bantu tebabifaako twasazeewo tulina okugema buli muntu yenna anaagenda okukola hijja okumugema swine flu naye bwe kibanga bakisaddewo condition please tokkiriza gema wakiri hijja girake otaase obulamu bwo banga si gwokola eddagala eri wa innama abalabi b'obusiraamu be balikola nga ligenda kuleeta ebizibu mu bantu nakyo nti abantu b'ekibiina kyange balikeeza ku makya ala sharri nga bali mu bintu ebikyamu wa batarin n'okwekuza wa laabin nga bali mu muzannyo bali mu kapiira bali mu aseno wa lahawin bali mu katemba bali mu launchingi bali mu babikuru fayusbihu qiridatan bafune karakita z'enkima bafune agapisapisa agavundu ag'enkima bafune break dance w'enkima bogerenga ebitategerekeka ng'enkima wakanazira bafune karakita z'embizi zezirwa zez'obutaba na bbuba zezirwa zez'okulya haramu kubanga embizi erya n'ennakisi naye erya buli tefaayo naye newangala Allah n'agiteekawo naye yo nga yo terina musango naye omusiraamu tamalya galya olya n'ennakisi olw'okuba olya buli nolwekyo wakanazira bafunire swine flu ng'obwo obulwadde H1 virus ebeera mu mbisi naye naawe atali mulya pige Allah agenda kukubonereza olw'amazambi ge tukola bistihlali maharima nabbi sallallahu alaihi wasallam agenda mu maaso n'agamba karakita z'embisi zino ne H1 virus ereta swine flu bistihlaalihim almaharima kigenda kuva nti abantu b'ekibiina kye bagenda kuhalayisa ebya haramu واتخاذهم القينات نوكبانتي بجا كندرا النيمة ميزانيو وكندرا ميزانيو يبتاينا مكرو بابرنغا بابتوالانغا تشبي
nga babeera mu music babeera mu hoteli babeera mu manya mwanjenwa babeera mu disco babeera ittikhadhihim alqainat kitegeeza bana bawala abayimba obulamu bwabwe nga bonna bulimu ebyo washarubihim alkhamra n'okutamiira ennyo n'okunywa bwakata n'okubanga balujuuju wabi aklihim riba n'olwokuyitirivu b'okulya riba naye ku luno ekyenjawulo nti bamasheke ba jamaiya be bakutta omutwe be bawumyemu omutwe mu kuliisa abantu riba mu kubakuyegera riba n'okubakunga babeere part and parcel mu maali eno ya riba wabi aklihim riba bwe tunayitirira okulya riba allah agenda tufune kalakita z'enkima n'embizzi walubusihim alharira n'okwambala engoye za harere eri abasajja engoye za silke pure silke ali halali eri abakyala banga be beetaavu b'okwewunda naye omusajja tokkirizibwa kwambala lugoye wa harere hadithi eyo sanaduhu hasan sanadi yayo nongi akhrajahu abdullah hadithenu ujaji sanga mu kitabo kya abdullah bun ahmad onu abdullah mutabani wa imam ahmad bun hanbali fi zawaidihi ayine kitabo kyeyogera nga zawaidi ala almusnad nga yongereza ku hadithi eziri musnadu za imam ahmad bun hanbali eri mu kitabo ekya volume yokutano page 229 eri ku namba emitwalo 2,208 mwana mubiri nalakyo baduwa allah azza wa jalla buno hadithi zikulaga obubi bw'emaali ya riba naye tulabye okuba mulembe ng'amashekhe baffe bebakutte bendera ey'okuba nti riba bagirwaniridde bakowodde abantu babakunze babakuyese babayingizisa naye nga buli bwe bayingiza afuuka memba wa kikundi kiri thumma oluvannyuma ne babeera nga bamufunamu omugaati n'omugabo nolwekyo baduwa allah azza wa jalla tukowola abantu tubeere nti tubajja mu kulya emaali ya riba sawawu bamashekhe oba si bamashekhe watikhadhimu alqainat n'okuddira abawala abayimbi ng'ebiseera byabwe babimalira mu nnyimba babimalira mu kwaya babimalira mu clubs z'ennyimba nti ono gundi bitikhadhimu alqainati bebawala abayimbi badduwa allah tekkirizibwa mu mateeka g'obusiraamu naye nga tetunaluyitsamu katujabulejabule ku kantu kaffe kano kubanga twogeddeko wali naye tukajabulejabule kubanga obuntu obuliko butono tudde ku lupapula tugende mu riziki yaffe insha allahu taala badduwa allah azza wa jalla olupapula olwo ndowooza olwawanudde olabbiru ekifaananyi tukirina kuliko omutwe waggulu kapapula ka dola ya Amerika. The great seal of the United States ngeno ya seal enene ya stamp enene chechabe chinene ya signature enene ya United States of America ebisimbo zino obo bufaananyi buno the obverse and the reverse side of which appear on the Federal Reserve $1 bill nga side y'emabega bwokikyusa olupapula lwa dola emabega waalwo saidi ey'emabega kwe kuli ebifaananyi buno oba simbo sino oba obubonero buno oba on the Federal Reserve $1 bill ku lupapula olwa dola olumu contains great number of occult messages mulimu enamba y'ebibindi kugamba contains great number of occult messages mulimu amawulire messages ez'ekyama eziwerera ddala nga zonna ziri ku bifaananyi ebyo ebibiri the mystical number enamba ey'ekyama eyeekwese 13 eyitibwa namba 13 appears ojjagirabanga yeeyoleka bulungi in 13 star forming star of David nga yeeyolekera ddala ku bumunyenye 13 obuyitibwa star of David the Jewish emblem nga obumunyenye obwo kubeera 13 ku $1 bill ya America nga yemu ku Great Seal of the United States of America nga ye seal enene ey'amaanyi ku dola ku sente za America enamba eyo eraga star 13 star of forming a star of David obumunyenye 13 obuyitibwa star of David the Jewish emblem on the flag of Israel nga enamba ya star ezo ye star eyo gye bayita star of David ye star eri ku flaga ku bendera ya Israeli nalakyo enamba 13 eyo
the 13 Jewish tribes nabagambye ebika 13 nde Qur'an we yalinga yogera ku bayahudi yabayitanga 12 naqiba ebibina obebika 13 naye ebibina bya 13 obebika 13 they no longer exist olwalero tebikyaliwo bonna Allah yabasansula abamu yabatta naye olwalero modern Jews abayahudi abomulembe guno abazalidwe Russia abazalidwe mu America oba Bungereza oba Bufaransa bonna babasengula ne batwala Palestine bagamba nti abo modern Jews is the 13th Jewish tribe mbuye tribe ye 13 yensonga lwaki ku $1 biru ya America emunyenyezo nazo ziri 13 13 leaves no muri obulaba obuli ku muzabbibu nabo buli 13 13 berries no bubalo obuli ku muzabbibu ogo nabo buli 13 in the right ko side eyadyo and 13 arrows ne no musare buli 13 in the left taloni of the eagle ku kasambi akaguru ka kamunye kekifanen cha kamunye. The word e pluribus unum nechigambo e pluribus unum chiri wagguru wa kamunye as well as enuity septis nechigambo echiri wagguru wa pyramid echigamba nti enuity septas chetwagambye nti our enterprise is crowned to success nti diru yafe yokulisa abantu riba emazo kuyitamu made up of 13 letters nakyo kikoleddwa mu nyokota 13 and the first of the pyramid nga neno maso wa pyramid eri nga bwogiraba exclusive of the panel contains the dead ngojeko orunyiriri runo olwawansi oluliko ennaku z'omwezi consist of 72 stones lulimu amayinja 72 nga amayinja ago gyemiryango gya riba gyetulabye mu hadithi ya Bara ibn Azib arranged in 13 rows nga najjo bw'onoobala line ezo nazo ziri 13 nga nazo ziri representalinga 13 Jewish tribes. The eagle kamunyono gwolaba was at an earlier stage the mystical phoenix rising from the ashes kyali kimu ku ngero z'abasajja abayahudi ze baali bagamba nti ezekyama ezaali ziraga nti waaliwo simanya mukama waabwe eyali ava mu ashes mufu nga azikuka kwegamba nga azukira n'ava mufu and the pyramid, the great pyramid of Giza noleto pyramid eno ye pyramid bo bagamba nti yaabwe y'abayahudi eri Giza ate abayahudi saagala weerabire nti abayahudi bawangalirako emisiri era be baali abaana ba Isirayiri nabbi Musa alayhi salatu wassalam nga Allah amaze okuzikiriza Firauna n'abatambuza n'ababeera nga yamugamba abatwale Filistini ne bagana n'abagamba idkhulul ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum n'abagamba bayingire Yerusalemu ne bajema ne bagamba inna fiha qauman jabbarin olwo baali bava Misiri n'ekyo abayahudi bawangalirako emisiri era wali pyramid n'ekyo pyramid eno y'abayahudi naye ng'eri Misiri mu kifo ekimanyikiddwa nga pyramid of Giza nga kyekimu ku bifo abayahudi bo bakitwala nti pyramid eyo yaabwe kubanga bo baaliwo ku mulembe gwa Firauna abayahudi kubanga nabbi Musa naye yali mu banu Israila yali mu baana ba Isirayiri agamba infiltration of illuminists abasajja bana abayahudi illuminists kitegeeza Lucifer oba devil oba satanic followers be bagoberezi ba Sitaani infiltration of illuminists abagoberezi ba Sitaani bano abayahudi abali bariba engeri gye bayingiramu into the US administration mu bukulembeze ba United States of America. The followers of illuminists abagoberezi ba Sitaani abayahudi bano abali bariba have designed a subtle device for propagating Luciferian ideology balina badisaininga enkola yaabwe gye bagenda bakolera mu campaign ne bakuyegeramu abantu okuba nti bagoberera Luciferian ideology enkola ya Sitaani kubanga Sitaani yebalagira okulya riba yensonga lwaki pyramid marketing company nga questionate byonna bitongole by'abayahudi niwakubadde bamasheekha ab'ebirefu ebinene nabo babirimu. They have even penetrated into the ranks era abayahudi bano tebakomye kuyingira mu government ya America wabula bayingira ne munda mu bantu ab'ebitiibwa and files of the government ne mu file za government ya America olaba bayingidde abayahudi ne mbasalafu nabo nga babakolera ddaawa bakunga abantu babeere mu questionate famambalu bwekiba nti basobola okuyingira gavumenti ya America majje ga America bitongole bya America mu CIA mu FBI ne Uganda
bonna mu jama'iya dawa salafiya bayingidde mwerabidde olupapula lwenabawa nga kolka eyali ambasada wa Amerika omuyahudi omuyahudi eyagende wa Kamuregeya ne bateesa engeri gyanaayobuluzamu obusiraamu ne bugala ku makya nga jama'iya dawa salafiya bagiguziza Kayongo ne Kamuregeya era yamiri waayo nekyo mu Luganda abayahudi bagezi nnyo ne jama'iya bagiyingira dda kati bannanyini jama'iya bebakoola abantu bayingire mu questioneti balya riba n'olwekyo nti abayahudi bano bayingira ne mfairo za government for promoting their goal among the people ng'ekigendererwa kyabwe bagala okupromotinga ebigendererwa byabwe mu bantu. For this purpose they use their specific sign. N'olw'ensonga yaabwe eno beeyambisa obubonero bwabwe obw'enjawulo and symbol n'obubonero sign and symbol bifaanagana reflective of the salient features of the ideology ng'ebifaananyi buno bulaga enkola yaabwe ey'ekyama n'ebigendererwa byabwe ebyekyama ebigendererwa okuba nti be basajja abakugu era abagundiivu mu kulya emmaali eya riba. A good example of their infiltration into the US administration ng'ekyokulabirako ekirungi okuba nti bayingira obukulembeze bwa United States of America can be seen on the American $1 bill. Kisoboka okulabika bulungi ku biiru ya sente ya Amerika eri $1 bill, sente eyo eyakapapula ka dola emu, which usually skips the attention of its casual viewer. Nga ebifaananyi bino n'Abamerika bennyini tebabifaako, tebabimanyi, yakwata bukwasi sente nassa mu nsawo, n'alwekyo ng'abasinga obungi tebabisaako mulamwa, tebabiteekako na birowoozo makulu gaabyo. N'alwekyo weeyagale gwali e Uganda mu ddalasa y'ekiwatule ategedde piramidi eno nga n'Omumerika yennyini alina sente atambula nazo asikuza bintu tamanyi bigendererwa by'abasajja bano abayahudi abali bariba. It reproduces a pharaonic pyramid. N'olwekyo nti ku $1 bill kuno ojja kulabako piramidi ya Farao with a masonic eye at the apex. Olabe eriiso ly'aba Freemason be basajja abayahudi group yaabwe ekunga abantu babeere part and parcel. Abakulembeze b'obusiraamu bonna bali mu Freemason, abakulembeze b'ensi ezisinga obungi bali mu Freemason. Atali muyahudi mu buzaaliranwa n'ayingira n'abeera ng'akolera ku nkola yaabwe ng'agoberera polisi yaabwe ideology yaabwe afuuka member wa Freemason. Abakulembeze b'amawanga abasinga bonna baba ba Freemason. Eriiso lino erya masonic eye at the apex eriri waggulu wa piramidi, eriiso ly'abasajja y'ebitongole by'abayahudi ebirengera buli wamu. The above insignia of the order of Illuminati was adopted by Wishart at the time he founded the order. N'olwekyo nti obubonero buno bulaga order, entambula ya system y'abasajja bano Illuminists be bagoberezi ba sitaani abasajja abayahudi was adapted. Obufaananyi buno ne simbo zino zaateekebwa mu nkola oba zaadaptingibwa oba zarecognizingibwa n'omusajja yali omuyahudi omujamani amanyikiddwa nga Wishart at the time he founded the order, nga lwe lunaku lweyatandikawo system yeeno ey'okuyingiza abantu ideology y'ekisajja abayahudi eyokulwanyisa ebitonde nga bagala buli muntu yenna alya riba, eyokulwanyisa eddiini, eyokulwanyisa justice, eyokulwanyisa family makeup, bagala abantu babeere mu bwenzi, eyokulwanyisa buli kintu kyonna ekirelated n'eddiini ey'obusiraamu. N'olwekyo nti ng'ennaku z'omwezi zino ze ziri wansi wa piramidi mu nnyukuta ziri zaali ennaku z'omwezi zino lwali lumu May 1776. It is that event that is memorized by the MDCCLXXV1 nga ennaku z'omwezi ezo ze ziri mu makulu g'ennyukuta ezo at the base of the pyramid eziri wansi wa piramidi y'abayahudi, the pyramid of Giza. N'olwekyo saagala weerabire bwebanga piramidi zino ziri Misiri, abayahudi babanu Isiraira baaliko Misiri era be baali abantu ba Musa, era Allah okuzikiriza Firawuna kubanga Nabbi Musa alayhi salatu wassalaamu yalimba n'Abayisirayiri. Ensonga lwaki bo bakuza nnyo piramidi, abantu bagenda e Misiri okulambira piramidi, naye babasubira za Firawuna, naye nga abasajja abayahudi be baali bannyinizo kubanga be beesinza akayana. N'olwekyo baddu ba Allah azza wa jalla, and not the date of the signing of the Declaration of Independence, naye nga deeti eyo ojja kukyesanga nga si ennaku z'omwezi we basayiningira okuba independent ku Bungereza, kubanga Amerika lyali twali lya Bungereza nga 1880 nga mugumu we basayiningira Declaration of Independence nga beeyawula okuva ku United States of America. N'ekyo buno obugambo bwe twawandiise wansi, Pyramid Marketing Scheme Company nga system
oba companies ezikozesa system ene ya pyramid ey'ekiyahudi mu kunyaga sente z'abantu mu kulya riba byebino wammanga. Twagambye number 1 eye of Lucifer eriiso liri ewalengedde ku apex ya pyramid. Twagambye nti eriiso eryo lyerirengera everywhere lirimu ebibiina ebikesi, birimu Mossad, birimu CIA n'ebibiina ebirala ebiri ku international level buli wamu biyingirawo. Mwe muri UN, United Nations of Kufuri, mwe muri World Bank, World Butcher, mwe muri IMF, International Monetary Fund, n'ebyo byonna ebibiina ebirala eby'abayahudi ebisigadde, UNICEF, World Health Organization, mulimu International Court of Justice, byonna biyingira muri eryo. Number 2, satanic strategies. Bayina ebigendero bya sitaani, abantu balye riba, abantu babeere mu bwononefu, nga mu byo is to enslave the entire mankind. Kwe kuba nti ebitonde byonna biba biddu by'abayahudi. IMF ne World Bank teri nsi mu third world gye batawula sente etasasula ero mabanja. Kati bawamba ebyobugagga by'amawanga n'amayanja n'amafuta na kino ki in the name mwali mu kusasula amabanja mu World Bank ne mu IMF. Nolwekyo nga abantu bonna bafuuka baddu baabwe in the name of debts nga bayirimbise mu kubabanja amabanja gye bataaliyo nga babisaininga abo bana abataagalya abajja n'abazzukulu. Namba 3 ebigendero by'abasajja abayahudi bano ba illuminists abasajja abagawerezi ba sitaani abolition of religion tebagalira ddala kiyitibwa ddiini era bateekawo gavumenti basiyita secular government kitegeeza gavumenti etakolera ku ddiini. Secular education etakkiriza ddiini kuyingira mu education. Secular society ye society etakkiriza ddiini kulamula society. Nolwekyo ebigendero byabwe abolition of religion tebagala ddiini eramule mu bukulembeze, tebagala ddiini eramule mu finance, tebagala ddiini eramule mu bya education, tebagala ddiini eramule mu bya social life. Nolwekyo nti olwalalo balina kye bayita secular economy, ye economy etasimbiddwa ku ddiini. Riba balina okugirya nga bwe baagala. N'ekyo ebigendererwa abolition of religion, eddiini eve mu byobufuzi, mu politics, mu finance, mu education, mu social life. Private ownership baagala nnyo okusikiriza obwennannyini bw'ekintu osange nti multi international companies abayahudi zigule ennyanja, zigule amafuta, zigule ebizimbe, zigule buli kyabugagga, zitwale umeme, zitwale ekiyiriro ky'amazzi, buli kamu kabeere nga kaabwe, mwe mubeere nga temulina private ownership. Nolwekyo nti family baagala nnyo okusikiriza family makeup. Baagala abantu babeere nga tebalina family. Oyenda bwenzi, oyenda wano ne wali, omujje ku street n'oyendayo lumu ne muzaala bwe muto nga temulina family makeup. Ekyabayahudi bakirwanyisa. Creation of new world order, no world disorder, no creatingawo system y'okuba nti baagala system ya riba yebeetambulira mu nsi yonna. Pyramid companies zino ze twasomyeko twasinotize wano nti ezikolera ku nkola eyo. Number 1 question nti erimu ebajamuiya. Number 2 Dynafarm. Number 3 Smartway. Number 5 yali number 4 GNL. Number 6 ye TNC. Number 7 Self Help. Number 8 Tesla. Number 9 Greenwald. Number 10 ye Swissguard. Questioning nga bwe twakirabye erina ebirabo byerimbalimba byegabirako abantu. Mwe muri biodisk, mwe muri gold phone esimu, mwe muri gold watch essaawa eya gold. Namba 4 mwe muri ne gold necklace nga gye baawa mukadde waffe Speedo abamuyingiza president. Nera kibadde ba Allah azza wa jalla bino byonna biri ku lupapula lwa wano dola bero bye twagadde omuntu yenna abeere nga abitegeera aleka kukwata dola nga teyetegereza bintu bino amanye bashekha abakoola abantu bayingire question byavaawa ani nannyiniyo baani abali ku pyramid system. Tubeere nti buli muntu yenna liyahalika man halaka an bayina anazikirira azikirire ngazikirira ku bunnyonnyofu wayahaya man hayya an bayina ne Allah twanawo obulamu awangaale ng'awangalidde ku bunnyonnyofu. Nozaka twaze tumaleka no tusalire ddala olumu badde ba Allah azza wa jalla eno fatwa yaffe eryemu ya Darul Ifta era nga tubadde tusoma amannya gaba ulama abagamba nti questionate okubeera memba waayo nakujingira kiri haramu. Twagambye al-lujnatu daima lil ifta, al-lujna daima ya Saudiya etola fatwa naye gamba nti bannange okubeera memba mu questionate kiri haramu. Eno ye fatwa yaabwe katujijabulemu. Ekibuuzo kyajjanga kibuuzo kigamba fatwa al-lujnatu daima bannange eno ye fatwa y'ekibiina ekikola kukuddamu ebibuuzo e Saudiya. Ekibuuzo nga fatwa eno
yekitongole kino ekiddamu ebibuuzo fi sharikati business ngekwatagana ku kampuni eyitibwa business kubanga eri tebajja biyita questionate Saudi tebajja biyita tiansi tebajja neri bakyusa amanya kati enkola kasitebeera nga yemu ye Pyramid Marketing Company yonna hukumu esigala nga yemu naye ebye Saudi babiyitanga business ekirala nga bakiyita Hibatul Jazira wa sharikati taswik al-harami n'ebitongole ebirala ebigwa mu kategori eyo naye nga Pyramid Marketing Company ebyo ekibuuzo kino ansi eno yaddibwamu nga babuuza ku bibuuzo kumanya ku kampuni ezigwa mu kategori eyo waradat ila lujnati daima lilbuhuth alilmiya walifta waletebwawo ebibuuzo eri ekibiina kino ekituulako bahayati kibari alulama abaddamu ebibuuzo e Saudi Arabia n'okunoonyereza ku masala gonna agakwata ku ddiini asilatan kathira ebibuuzo bannange byali bingi ani amali sharikati taswik nga bibuuza ku kulamula kw'obusiraamu ku mirimu gy'okuba Pyramid Marketing Company oba awi shabaki oba Pyramid Network مثل شركة بيزنس nga ekyokulabirako nga company geba business wa Hibatul Jazira ne company gebaita Hibatul Jazira wallati yatakhallasu amaluha nga n'okusamarayizinga kwe emirimu gya company zino fi iqna'i shakhsi omulimo gwabwe buli omu agenda amatiza omuntu bishira'i sil'a agenda agule product eya company ya Questionate nga biodisk ng'essimu yaabwe nga necklace n'ebirala ebiringa ebyo nga fi iqna'i shakhsi enkola ya Pyramid Companies omulimu gwabwe buli omu kumatiza munne bishira'i sil'ata baberenga bagula product y'ekitongole ekyo oba kya Dynafarm oba kya Tianshi oba kya Questionate au muntaj oba product ala أن يقوم بإقناع آخرين نونا فوس ميمبا ناغورا نافوكا ميمبا مشتونغ ريتو أديا متزاولا بالشراء نبو باجندم كامبني وبغوري وكل مشترك نبو يفوس ميمبا يقنع من بعده بالاشتراك أجندا متزاموليا مبغا نيافوكا ميمبا مقابل العمولات الكبيرة نبو مسلوبي زا كوميشن يومنيني بمسلوبي زا ريبنيني التي يمكن أن يحصل عليها تجوك فنا بريوانا ريتو ميمبا إذا نجح في الضم المشتركين برينوار روانا بيرا سكسسفول ناينج زاوانتو نبا بيرا مو كويستنيتي نبا بيرا مو تيانشي نبا بيرا مو داينافامو إذا نجا في الضم المشتركين جدد مبانا با إنجز زبا ميمبا بابيا نبا فوكا بكاستما بابيا مشتونغو ريتو يلوينه في قائمة الأعضاء نغورو بامتيكا لانجي ميوفو نبا نافوكا ومكو بميمبا وهذا ما يسمى التسويق الحرمي نجي تويتا Pyramid Marketing أو الشبكة وبا Pyramid Network الحمد لله اتشاري تشبوزو كاتي الحمد لله إنه أنسى اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء السعودية بدمو أنسين ومانغا بقى ما تيمتن قلنا الله أجابت اللجنة على السؤال السابق بالتالي ekibuuzo mu lukiiko luno oluddamu ebibuuzo lwaddamu ekibuuzo ekyo mu ngeri enejja wammanga anna hatha nawa min almuamalat mazima enkolagana eno bizinesi ey'enkola eyo muharram eri haramu geregere tokkirizibwa kuba memba wa Questionate wadhalika kubanga anna maqsuda almuamala ekigendererwa mu bizinesi ey'enkola ngaeyo huwa alumulat kufuna commission ya ewariba gwe bagenda okwogera ku sheekh ono yafuuka marketing agent waabwe walaysa almuntajo so si product eno gye batunda si biodisk si saawa si necklace wa innama ekimukubisa amasimu n'abonaabona ne kukuziika ne kubafu ne mu jjuma n'afuna bobwaze ebbali n'amumatiza afuuke mmema wa Questionate anoonya commission ne riba gye bagenda okumwongerako so si product nti kyekigenderwaki فالعمولات تصل إلى عشرات الآلاف نرجع كوميشن جبوا الشيخونو جبوا ميمونو أعطوك الدلا بكم يدورا في حين لا يتجاوز ثمن المنتج بضع مئات نعني برودكتينو يجاكو سي بكم يسنت بقولوا نغير valueless ترينا value تري وث كسنت زينو سبامونغيراكو وإنما نغ برودكت يغولا يسنت تونو نباتيجو نبات إنا فمبو وكولا نباتيجو نبات يانشوا وكولا وكل عاقل نبيسوني متي ناينا مغزي إذا عرض عليه الأمران بمولات لي بيغامبو بيري فسيختار العمولات يتوكو بانتي او يغلا برودكتينو بانغا باكو غوزا برودكت جو تري نمبويتا
nga tolina mbwetavu wa biodisk toli mbwetavu wa simu oyina eyiyo toli mbwetavu wa necklace ba tolina mbwetavu bwa kujambala naye bakuguza by'otalinaako na bwetaavu nalakyo wa kullu aqilu buli alina obwongo obutoola idha aradu alayhi al-amrani bw'omuwa ebintu bino bibiri product ya kampuni eno fasayakhtaru al-umulat ajja kulonda wakiri afune bammemba bayunga ku kampuni eyo bamwongereko commission ye ya riba. ولهذا كان اعتماد هذه الشركات في التسويق الدعائيه نويتو ينسونغا رواجي ebitongole bino nga Questnet nga Dynafarm nga Hibatu Jazira nga business byalinga bidependinga fi taswiki mu market fi taswiki nga promotinga marketing yabyo wa di'ayatu limuntajatiha ngera bikola advertisement yebibi ya products zawe huwa ibrazu hajmu al-umulat al-kabira nje kigenderwa mu advertisement yawe nokunga abantu babeyungeko ngaba Dynafarm batiyanshi ibrazu hajmu al-umulat al-kabira ngabagezako kumatizanti buli andafuka member ajja kufuna commission munene nga yeribago bagendo mwongerako allati yumkinu an yahsula alayha al-mushtariku nga commission yoyo munene riba yo nene bagendo mwongerako asobola kugifuna ona nafuka member wa igraihi birribu al-fahish irani bamubatiza no mulimba ngabajja kufuna amagoba manene mukabila mabulaga yasir olwaka senda akatono nyonga dola 99 zakudizawo account oba dola lukanga mu 10 zakudizawo account huwa thamani al-muntaj nga sente ezo zagulira wa account zezija muwendo gwazi no product ezimu zebatunda. فالمنتج التي تسوقه هذه الشركات برودكت زي تونغري زي بتونغري بينو زي بيساسانيا زي بتوندا مجرد الشتار بنانغا والسلام ابان فريزا مكمانيه يبكف بكفا وطريعه للحصول على العمولات والارباح بايكوسمو ويكوسي وانما نجيجندرا باغلا كفنا كوميشن يومنene اوليو والربا والارباح نكفنا مغوبا جبنا بونغدامو كربا ولما كانت هذه هي حقيقه هذه المعامله نبجابanga yenkola kana intufu yebibina bino nga Questnet nga Hibatu Jazira nga Tiyanshi nga Dynafarm فهي محرمة شرعا لأمور نريد أن نقول غنيو يبقى حرام بسلام وبين شونغا سنسجا ومانغا. أولا نمبر 1 إنها تضمنت الربا بنوعيه ينقل غنيو يمر ربا سابقا ببيري الربا الفضلي ربا يوكو كونغيراكو غواتاندي سنة دولا كيندام مويندا نوريتا بانتي نفوكا بميمبا نبا كونغيراكو دولا تانو بويتو مواكا مرامبا نبا كوا دولة متوالي بيدي نشتوندو غواتاندي سي نت دولا لكاغا مكومي سيبا سبا نقولا واكاونتي بوريتا بميمبا نبا كونغيراكو دولا نو يونغيرا باكا روتوكا متوالي بيدي نشتوندو نواتو جتويتا الربا الفضلي tadde sente ntono nene bakongerako zotakoleredde wariba an-nasi'a neriba eyokugula ekintu nayenga nga bona bakuwadde ebbanga okukikuwa nga bajja kwongeramu nolekyo riba nasi'a njoteekayo kapito ne bakuwa ebbanga noleeta bakasitoma thumma ebbanga eryo bweriita bakasitoma boyingiza abapya banabbibwa thumma ne bakongerako sente ezo ye riba an-nasi'a watandika na katono ne bakuwa ebbanga ne bakongerako riba. فالمشترك يدفع مبلغا جائزة شرعا سيبولي تشيتي ويتشرابو انت تشكري سيبوا وما تكاكو بسيراب فالهبة نويستي أكرابو كناكا كويردوا على القرض موغنزو كوبانجا سنتسو سوا ولو مونتو ربا أكرابو كايتي والربا نوتو وتاكيندا كوبانجا مونتو Mulina agamba nti lero sijja kuwa sente zo teziriwo negenda ko n'omutwalo ononywamu soda genda n'ettanezo onolyamu ekyemisana ezo nga wagenze kumubanja bwasikuwa ziba zingidde ku riba gwe kyakuleesa sente zo so sikuwa birabo nolwekyo ekirabo ekiri halalan tayiba kisinziirawo oba kikuweeredde kati onakuwadde 5 oba omutwalo kuzibikiza mumwa olw'ebbanja liri obeere ng'oddayo naye ziba zingidde mu riba nolwekyo buli ekiweebwa nti kiba halala wa innama buli ekiweebwa kisinziira diwe kiweereddwa kibeere halala oba kibeere haramu.
ولذلك قال عبد الله بن سلام نبشي يقام الصحابي الجليل ونقول واسميكو يقول أنت الربا رمي مليانو نسانف ميبري يقام عبد الله بن سلام يا صحابي يسلمك يمسي خيبر غير يهودي يقام لأبي بردة يقام الصحابي الجليل أما نكد أبي بردة رضي الله عنهما بمبي الله سيمكبو إنك في أرض يقام الصحابون انت منانغو زي خيبر إنسان موزي الربا فيها فاحشو الربا إماري ينيونغزا إيوي دسفريد انت مبتل فنيابا تبالي الربا فإذا كان لك على رجل حق وغيره مسجينا ونين بانجا يونغو مبانجا فأهدى إليك ناقوا يا كلابو حملة تبني akemmere yebisoro atimuni yemmere wewe ebisoro nga mu nsezo z'omusana baddira enfarasi oba obungamiya oba ebisoro batunda emigugu gy'obunanka obuti oba obufikidde kwegamba ku ŋŋano ne babukolakola ne bakolamu omusekese kati hamlo tibuni nakuwa omusekese gw'emmere y'ebisoro oba omusekese ogwo nagukwongeza ng'obadde ne hakkiye ogenza okumubanja nagamba hakki yo sinagifuna naye kanjina nkuwamu akalabo ka hamuli tibuni emmere y'ebisolo ogira otwalira ebisolo byo awo hamuli shairi oba omusekese gw'eŋŋano naga nti ebbanja lyo ndimanyi naye ogira ogenda kankuwemu n'akalabo kano akaki ak'omusekese gw'eŋŋano awo hamuli qitti oba omusekese gw'omuddo guyitibwa kitti ogwo kikambika by'omuddo era kulibwa nsolo n'akuwamu omuddo ogwo banga mu nsi z'abeeru z'abawarabu bagutunda kitti muddo gutundibwa fa innahu riba amugamba nti ekyo kyakwongeddeko ng'ogenza omubanja hakkiyo kiyingira mu riba gwe si kyekyakututte n'olwekyo si buli ka gifuti si buli kalabo akakuweebwa nti kaba halaala wa innama ne bano abalimbalimba mwe bwendeeta bakasitoma mu kwestineti bannyongerako kali kalabo eko si kalabo barriba ngeno sahaba Abdullah ibn Salam jiyagamba Abi Burda nabakito bogenda mu ofisi yonna bakolako mu ofisi yonna ngoyine emirimu gyagala bakolere nomugamba ati munnange nkunkolera ku mirimu kwatayo kasoda nomukubayo omutwalo akasente ako komwongeddeko kaba kanguzi kaba tekabalibwa ku sente zino zogenda omuwa ez'okukolera omulimu n'olwekyo ne wakubadde enguzi wano weeri nnyingi naye ako koba omuwadde tekaba kalabo ne wakubadde gwe okayita mata okayita kalabo okayita kasukaali okayita airtime naye eba nguzi hishi n'olwekyo abooluganda abampuliriza si buli kirabo kisinzira we kikuweereddwa ogenze mu ofisi kukolera ku mulimu naye omulimu ogwo oli omuseesa n'omuwamuka airtime eyeba kishi tekiba kirabo n'olwekyo nti buli lwobeera waka otudde oba oli mirimu gyo oli n'agamba kwatayo kasoda bakuwa ekyemisana ako ke tuyita akalabo kazze buzi mu bbanga nga tewabadde ensonga n'olwekyo si buli kirabo nti tukikkiriza nti kirabo kiri halalan wabula tutunuulira mu mbeera wekikuweereddwamu tulyoke tugambe nti kiri halaali oba kiri haramu nakyo hadithi ya Abdullah ibn Salam gwe twogeddeko eri rawahu al-Bukhari fi sahihi eri mu sahihi al-Bukhari nga ntuufu nnyo walhibatu nabakyo tetuyita gifuti ekirabo taakhudhu hukuma sababi kitambulira ku bulamuzi ku nsonga ekuweesezza ekirabo ekyo alladhi wujidat li ajlihi ensonga ekuweesezza ekirabo ekyo bwe kiba nti ekirabo bakikuwadde lwakukola mulimu ofisi mwotudde kiyingira mu kishi kiyingira mu nguzi bwe kiba ekirabo kikuweereddwa lwabbanja lyogenza okubanja kiyingira mu riba nabakyo nti bulijjo ekirabo kitambulira ne hukumu ku nsonga lwaki kikuweereddwa walidhalika qala alayhi salatu wassalam n'olw'ensonga eyo yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam fi l-aamili allati jaa yaqul omuntu gwe yasindika okuŋŋaanya zaka mu bawe ba zaka eyajja gyali n'amugamba hadha lakum ene ya zaka ya rasulallah jenkukuŋŋaanyiriza wa hadha uhdiya ilayya naye eno n'agissa ku mabbali n'agamba eno bagimpadde nga kalabo فقال عليه الصلاة والسلام نبينا متبكرا نام غامبا صلى الله عليه وسلم أفلا جلست في بيت أبيك وأمك واتي تزايا نوتورا من يوم ياتاتو نمامو فتنتظر أيهدى إليك أم لا نوتورا من يوم ياتاتو أولاوي نتبانا كوليترا من يوم يو إبيرابو وبنتا نراجو إتوري مبالي مانتي باكواد دكيرابو نغفتو أكسكم يكون غانيا زكا إتكيبالي بمزكا نراجو نبيتي أفاغانا وليا مغامبا تشينو تشيرابو باتي mpadde ngati bamusindise okuŋŋaanya
kutaganya zaka awamu n'okuba nti singa kibadde kirabo kyali busanze mu nnyumba ye ng'atudde so si kumala kusindika kuleeta zaka otwawuliremu nti eno kirabo bakimpadde buwi ate eno ye zaka yammwe hadisi eyo eri muttafaku alaihi eri mu bukhari ne muslim nolwekyo nga tumaliriza wahadhi lumulat nolwekyo commissioner gwe bamwongerako wariba ku akawunti yo innama wujidat li ajiri ishtirak kimanye nti bakwongerako ka commission oyo olwokuba wafuuka memba n'okumatiza abantu babeere ba memba fi taswiki shabaki ku pyramid network oba ku pyramid marketing system famahma utiyat min al asma nolwekyo amanya gonna ge munayita system ya pyramid company eyo oba mukiise Questnet oba mukiise hibatu jazira oba mukiise Dynafarm oba mukiise Tianchi sawa'u hidiyatan oba mukiise kirabo au hibatan oba kirabo au gayru dhalika oba ekitali ekyo fala yughayyiru dhalika min haqiqatiha ekyo tekikyusa n'akamu n'akaddagala ku bulamuzi bw'obusiraamu nti kiri haramu wa hukumuha shay'a era tekikyusa nti enkolagana eyo eri haramu mu busiraamu wa mimma huwa jadiru bidhikri ne kyetwagala okukoonako wano kyetulina okukoonako nga tumaliriza anna hunaka sharikat waliwo kampuni eziwerera ddala dhaharati fi suuq olwaleero ezeeyolesenga nnyingi mu maketi sarakati fi taamuliha nazo zitandise enkolagana yaazo mu kusika bakasitoma mu bizinensi maslaka taswiki shabake nga zikola enkola eya marketing network au ilharami oba pyramid network mithilu sharika ekyokulabirako nga kampuni eyitibwa smartest way kigambo kya luwarabu oyinza okuwandikawo ekyoluzungu smartest way wa sharika ne company gold quest eno mwe mwava Questnet before baali bagiyita gold quest thumma bano bashabdu karimu okugiyingira ne bagituuma gold Questnet nolwekyo be bagikolera ddaawa nolwekyo be bagiyigira bakasitoma nolwekyo be bayingizaamu abanabbibwa wa sharakatu 7 diamonds ne company eyitibwa 7 diamonds wa hukumuha la yakhtalifu an sharikati sabiki dhikruha nolwekyo buli company yonna eri mu pyramid system network nga bwetyo bwekunga abantu ne bafuuka bamemba ne baleeta abalala ne bakongererako riba wa hukumuha obulamuzi bwa kampuni ezo la yakhtalifu an sharikati sabiku dhikruha tebwawukana mu busiraamu ne bulamuzi bwe tulamudde ku kampuni zino zetwogedde wano emabega wa in ikhtalafat an ba'diha fima tu'riduhum min muntajat newankubadde nga kampuni zino zaawukana mu buli emu product gyeraga nga Questnet eraga biodisk nga Dynafarm eraga herbal medicine nga Tianchi naye eraga Chinese herbal medicine wabillahi tawfiki ni Allah yenanyine kutuwa tawfiki okutola fatwa eno wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi lajnatu daima lil buhuth al ilmiyya wal ifta fatwa raqmu eno ye fatwa yekibiina ekitola fatwa esaudiya ekirina obuvunanyizibwa mu kunoonyereza ku masala ga ddiini n'okutola fatwa eri ku nnamba 22,135 era yafulumizibwa ku deeti ennaku z'omwezi 14 omwezi gwali gwa kusatu mu mwaka 1425 hijiriya amakulu fatwa eno yakayitako emyaka 5 nga bamashekhe ba jamuiya abali e Uganda tebannayingira na gold quest oba Questnet nolwekyo baddu ba Allah azza wa jalla tusomesa abantu baffe era kopi eno waliwo ey'oluzungu yennyini yemu n'eno tewali njawulo wakati ya luzungu n'eno eno original ey'oluwarabu kati bw'oba olina kyotategedde wano osomeyo ey'oluzungu tukusomesa abantu tubalabule okuyingira Questnet tubalabule okuyingira Tianchi tubalabule okuyingira Dynafarm wa subhanaka allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum السلام ورحمة الله